Nze uwaswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga gye muli ansubira muli bulungi muli mutya malamusi zaako Arose Constructions kuzimba plans za memba n'ebirala bajja kuba bakwasaganya manonyeko ate tulabe how things can be done beyond that point. Ekiriwo kiri ki? Ekiriwo omukulu amanyikiddwa nga Kato Lubwama yavuddeyo n'atabukira Rema bubi nnyo. Natugamba nti Rema ave mu kwesiriwaza. Natugamba nti marriage obufumbo bwa Rema buli mu kuaffectinga music we. Yagambye nti okuva Rema lweyafumbirwa yali lakisinga. Era ekigambo yakozesa ekigambo bogus. Yatugambye nti ennyimba zonna zaafulumiza ezisembyeyo they are bogus songs. Ennyimba nga kino kiriya kiri kiriye wange. Era tezitunze ennyimba nga ekyama gosusse ekyama lwasigala mu kyama terwavaayo. Yatugambye nti ennyimba zonna zaasembyeyo fuluma yazise bogus songs okusinza Kato Lubwama. Natugamba nti mwana muwala ono alina pulling up stocks ze okuva lweyagenda mu bufumbo yava ku market yakkakkana takyali oli Rema yali ahitinga last two years yakubanga ennyimba tune ku tune. Omukulu n'agamba obufumbo bwatta nnyo kariya ya Rema ne wangu wadayinza okubanga yali ayagala bufumbo naye okuva lweyagenda mu bufumbo si ye Rema. And indeed bw'obuuza nze Emma I can agree with Kato Lubwama. Rema gotuwaina last year before kuhinjira oba before kuanjula si ye Rema aliwo kati Rema yagwa flat olyanze kugamba ati ne COVID yamu affectinga kyovola atafulumiza nnyo nnyimba naye ennyimba ze okuli ekyama ne kiriya ndoza olumu ku dola afuluma COVID anabakola kikujja naye okuva lweyava mu mbaga ye ne konsati ya Rema yali ku Afrikano eyo kwafika na yatunda ne extra shows na ezare mazaga nokola nze natambulako ne Rema ku show yali ebulaga ku jokes ngeri watu 10 yebi na isi chila bangako Rema nga ina show eri watu 300 atenga 50 ku bo tulimba na maulire abala bakulume bakitegeza bali bazze bali nga 25 yali totolo sera tululira kavume yateka show nga hali musobedde nga shegali Rema believe me or not yagwa okuva lweyafumbirwa si ye Rema oli amidst pandemic iti wali music wafumya bayimba kitono ne you have seen amidst pandemic the artist abamaintain nze sikale webali abartist bayine nyimba wezili abantu baziyimbye yimbye ne bakubadde sinyo na ye one bobuza nze lwaki I can agree with Kato Lubwama submission ekisoka kya byonna Rema yaliko favor ya abantu ngachali ne Kenzo. Abantu bamusasiranga yayimbanga nyobo obuyimbo obukolima. Ndowooza kunze, tunuliranze. Enyimba nga zitikkula. Ekitegeera. Enyimba za gundi zaali nga zikolima. And by then, people like those songs kubanga baali bamunakuwalirako. Buli kaseera nga buli wiki owulirayo emboozi ya Rema ne Kenzo. Bandika Rema. Ng'abantu bakaagala kubanga yali people used to believe nti yali mulavu abona. Abo yana. Era nga bana bakyala bamama tendo banakyeyombekedde abo bamwagalanga nnyo kubanga bali babelivinga nti alivinga obulamu bwe babeeramu obw'okubeera nga buli kaseera omusajja omubeba embaga naye ng'embaga si byaliko omusajja yakuddukako nakoleka mu nyumba emunyonyo osulamu weka eseguko osulamu weka otegera scenarios yezu yabeerangawo naye nga Kenzo tamuliiko kati nga bantu beewuunya omukazi omulungi nga Rema star abeera atya nga Kenzo tamurespectinga oba Kenzo tamufaako people could sideline with Rema kyova n'ennyimba zeyafulumya nga zino baka weziweereza eri public nga bawulira ennaku ebakwatibwako wamu ekyokubiri basitaz ono celebrities abantu bonna bali mu public life ezimu ku nsonga lwaki abasinga si bafumbo oba lwaki tebalaga babaabwe mu public ekisooka kyabeera babeera omukazi abasajja babeera balina essuubi ery'okumwebakako ekyokubiri ery'okumu babeera balaba balina omukisa ogumukola ki ogumulumba
kati bangi baba mukirizamu bobera mu musajja abakazi bangi baba kunonya kubanga babera balooza baine subi twande one time osolo either kuba kuwanako or having a night stand with them mubi manye bya mu bulambo tubera mu ndikati temptation zafuka nyingi kati bobera ngo li single people tend to think nti osolo bagala era bangi baba kwesembereza. That's what I'm about. The stars, Avenger, or Outward Public Life. Babida, Ungabida, Kaboka, Oblam, Babida, Bubida, Kuang, Epsilon, or Fra engagement, no longer publicly to Nebawang. No Fukamu Fumo. But finally, would never the sing on Gabwe, Baku Jackangalo. Ray, maybe said I appeared at the idea, Ariku Market. Gabriel Namus said, that's all Muku and Aku. Nayo kubali agenda ke mpita ya mwami amza ne tukiza nikatacha aligulendi za fe yafuka mfumo era ne bamtuja mu ngalo ochitegede tocha amalaga sangare ma ku stage no mkwatirira obotya olu omanyolumba mfumo tocha swabala agenda mu inbox ya Rema mfumo second kuleman site omunenya kusala okugenda mfumo osanga yali awulanga byakoza bikoze nga yagala afumbirweko afune public recognition eyo mwami kenzo chatateekawo kenzo bambuza nga aha Remo no muwasadi natugamba ze njagala omukazi nga alinga mama wange muzala nabuga agenda wasenyoko wasegera okenze ebintu byalimu nga si byalimu yekolera sente ze eno ngomukazi yagala bufumbo wamutongoze ndi ye mukyala wali wa kenzo kati ebyo binana byagaana Rema ngatawulira atuuse yandyagadde afumbe abe n'omusajja mubiitabiita omanyina bakazi obafunamu ku sente n'abako watu kawulira nga ayagala kati kezo nga tamuli kogonizinga mu public baiga kezo tali kogonizinga Rema buli omu ngaabira bibi kati nga naga akafumbirwe naye truth to be told Rema yakka ebyaddala takyalo Rema yali ahiitinga era okuddamu okuba tune tujulirize chikida mtu wa banga chovula wa Kato Lubwama ya mugambi afuniwa music writers awalunji balize nuza nefeva ya kendida mkombatu mayoro wakati chokobela ngoni kupiki nyesiyo ne kutegela jutu vienjo gende kwa wagulo vane nzewa suyo manuwezi